Omukwanaganya wa Csbag Julius Mukunda agamba nti kabinenti y'abaminisita abangi terina muganyulo wabula mugugwa gutikkibwa abayi b'emisolo abasasula omusolo gwabwe okwokosa ne ba RDC mu buli kitundu nga nabo basasulwa muwi wa musolo. So bw'olaba ebintu ebyo nga bitandise okujja nnyo, kitegeeza nti ssente kati ze tubanga tulinako bagenda kuzitoolako. Kubanga twagala kuziba masomero 10 kati gajja kubeera 5. Bwanga twagala kusomesa abasomesa 20 tuja kusomesa ku basatu boka. Bwanga tugenda kugula ebyagulikacho inputs tugenda kugula ku bitongo. Sifeka tufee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 f
tujikendeze tufuneyo ku sente ezandiba zigenda mu bintu ebituyamba ng'abantu. Ono ayongedde okukikkaatiriza nti newankubadde embalirira y'eggwanga yayisiddwa nga ya musimbi mungi, neeteraza engeri ya kukwata ku bizibu byennyini ebitawaanya Bannayuganda. Tetukyali kubiri nti kati ate sekitale terina ssente bagiwadde ntono eyo twavaayo kati tuli ku mulamwa ogugamba nti kano ke tulina ke kaliwo naye tukafunamu tutya. Nti NP yatugambye ekitongole kyaffe ekikola ku pulaani ya Uganda nti sectors waliwo projekiti 39 ze baapulaaninga naye tebazikolangako. Kwegamba awo nti bwe Munnayuganda bonga naali ng'amanyi nti bagenda kuzimba amasomero 10 y'abaana tebagazimbye. So government ekikoleko obulungi. Ye Namagala Imerida nga mukwanaganya wa programu Uganda Debt Network agamba nti Uganda yandyekanga ng'esaasaanyizza ensimbi ennyingi ezisukka ne ku ezo ze yatadde mu mbalirira olw'ebbanja eggwanga ly'erina ekiyinza okukalubiriza gavumenti okutuusa obuweereza obulungi. Bw'otunuulira budget eno eya 2016-2017 Government already etaddewo ensimbi za trillion 6 n'obutundu 4 okusasula amagoba ku bbanja. Kati comparing amu ne sekta endala kitegeeza nti government ejja kuba etaddewo obutundu 24 ku 10. Government bweneeyongera okwewola kitegeeza nti mu maaso eyo wetafuna nsimbi zimala mu bintu bya oil kitegeeza nti tetujja kusobola kusasula bbanja lyaffe. Ate David Warakira omukugu mu byembalirira mu kibiina kino kya Csbag awadde gavumenti amagezi okutunuulira enkaliriza abalina okuwa omusolo erondoola aba bagwepena nga kw'ossa ne gavumenti yennyini okukendeeza okwewola kubanga kino kireetera eggwanga okusigalira emabega mu bintu bingi. Gavumenti erina okudda engulu ne tusooka tukwata okusooka ddala bu disitulikiti obonabona bwe twagenda tusalaasalamu ebyalo bye twafuula disitulikiti ebifo bye twafuula constituency tuddeyo tukendeeze ku disitulikiti zino kubanga tukimanyi nti tewaliwo ssente endala zetulina zetugenda kwesa. Kye twekwasa okutondawo disitulikiti zino tetunaba kituukako.